Bannange kano kalango, kino kirango kya njawulo. Omwami Lutaayo ono mumulaba, mwami wa Zari. Bali aba bali Butoola, tebannaawukana, mugambe nti ye. Ayongera okubajjukiza nti nno mmwe abamutaddeko ebigambo ati mwami Lutaayo talina wadde ekigambo, naye alina ba PA, spokespersonnel. Yes, naddala abantu ab'e Tanzania n'Abannayuganda mmwe mwami Lutaayo agambye temukiddanga mukambwemu, gamba nti ye. Nyongera okubajjukiza nti no mwami Lutaayo very angry, tayagala kuddamu muyisa mu bigambo ebya famire ye. Agambye ebya famire ye n'omukyala we Zari number 1 East Africa nti ye. Kale izela mugende mwebake. Ndowooza kye kiseera twogere nti wano we tulaga tugenda kufa. Omuwala eyaviiriddeko ensasage ya Zari okubeera nga bakyankala nawo ne mwami we omulungi Shakibu, kyokka ate yennyini yavuddeyo okubeera ng'ategeeza eggwanga nti Shakibu ne Zari mwana wattu bakyali Butoola, bakyali mwami na mukyala, bakyali bafumbo, ne relationship yaabwe nungi nnyo ebitagambika, tewaliwo n'omu ayinza kubeera ng'aginyeenya. Just imagine mujjawo okubeera nga yavaayo okubeera nga ayogerera bbaawo, omuntu gw'osuspecting okubeera nga akwagalira omusajja, gwe nga tonnaba kubeera ng'ovaayo ogamba mbu bannange nze ne Shakibu tuli Butoola tukyali wamu, oba Shakibu nga tannaba kubeera nga avaayo ng'agamba mbu bannange bimwogera ku mukyala wange nze naye ffe tuli wamu tuli Butoola tetunnaba kubeera nga twawukanako, naye ate ye mujjawo n'avaayo okubeera ng'ategeeza eggwanga nedda Shakibu ne Zari bo bali Butoola, mwana wattu tebannaba kubeera nga baawukanako. Golooza ki we twogerera? Zari ali South Africa, Shakibu yali mu ggwanga erya Uganda. Zari ebigenda mu Uganda tabimanyi, naye kati baawe gwa suspecting okubeera nti ye mujjawe ate yavuddeyo, bali mu mmotoka balinako gye balaga, naye n'avaayo n'akola akatambi akafaanaganako nga we kati gwe abeera gwe mwana wattu wano we tulaga tugenda kufa. Kankusaba subscribing onyingene ku notification bell tojja kwera nga missing updates naddala nga zino.